Naye gwe enewunyisiza, laba omwala gwebuuse guli. Evudde eri ku Shell, yevulungudde paka emirundi ena paka awo. Omanye eggaali. Basimatuse. Kati emmotoka yavudde eri ng'eri sipiidi ku kyensoroka, naye kuba omusajja wa boda yabadde ava ku Shell wano ku Lake Oil nerolinga negwa mpaka wano eno wetuli. Badde ava Kayunga ngadda Jjinja, kati nga wewaava ku Shell wali okunywa amafuta, owa boda n'ayingira ekkubo ne bamwekanga. Bwe bamwekanze, dereva n'ayagala okuwugula, owa boda ye n'ataga, kwe kwafudde akabenje ako. Saategedde Mzee Kalanga oba yabaddemu oba ani, ne nalabye nga ababaddemu tebasobodde kukola ki kuwona, era nagambye abo tebawonye, naye ng'emmotoka yeenyize wano maaso yonna, double cabin nga yeenyize eringa chapati. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.